Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga bukoba kyaggwe nze kubuuzaako nateera olunaku lwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange n'olwaleero nzikiriza nkutuuseeko ebimu ku bigambo ebizibu mu Luganda era ng'olunaku lwaleero nkuwa ennukuta ebigambo ebiri mu nnukuta eyalla. Mu nnukuta eyalla tulinamu ekigambo leebeza. Okuleebeza kwe kugenda ng'otya nga bw'olingiza kwe bayita okuleebeza. Lubaale liba nno ebbanga ffe lituyita eggulu lwe lubaale. Olulata nno luba luvuutu emmere ey'amatooke eŋŋonvu ennyo. Agamba yatujjulidde olulata oba oluvuutu. Lundayandaya kitegeeza lukeremete oba olutata. Luyijja kitegeeza ejjinja kwe baweeseza. Ejjinja eryo kwe baweeseza lye liyitibwa oluyijja. Mu nnukuta nno eyamma tulinamu ekigambo malangaata. Malangaata nno kitegeeza olukoola oba omutali bantu kye kiyitibwa amalangaata. Matobotobo nno kitegeeza malyambwa. Wano na wali jjajjange yakikozesanga nnyo ng'agamba nti omuddo agulimyemu matobotobo. Ago nno ge matobotobo. Amatongo kitegeeza awantu awazikiridde awantu awazise we wayitibwa amatongo. Katwewungu kitegeeza kasiiku. Omuntu nno oyo ali mu kasiiku oba ali mu katwewungu. Mbwabwa kitegeeza emmere embisibisi oba ey'akakoolakoola. Emmanda kitegeeza wansi w'olubuto naddala olw'ensolo we wayitibwa emmanda. Mula kitegeeza kaamulali. Mula mu banobbi ate kitegeeza nva naye ffe mu Luganda mula ye kaamulali. Mpawe kaaga osobola okugamba nti oba mpawe kazira. Mpawe kenkana kaba katono nnyo era kisinga nnyo okukozesebwa mu kaseera oba mu kiseera omuntu kyaba amaze oba kyaba akoledde ekintu. Mpayipayi nno eba momboze. Mu nnukuta eyamma era tulinamu ekigambo mpindu. Empindu nno oba empindu eba ndwadde efaanaganako enkana yeyitibwa empindu. Mpujjo nno ziba ndali nga ntono nnyo. Omuntu alimu olulalirali tugamba nti amaaso ge ga mpujjo. Taba na ndali ziri ennyingi wabula gaba ga mpujjo. Mukoosi nno kiba kyekango oba omwasi. Bw'oba togambye nti omukoosi ogamba nti kyekango oba mwasi. Munkuduulu kitegeeza eddagala. Era otera nnyo okukiwulira nti oyo omuntu wa minkuduulu nnyo. Omuntu oyo aba ayagala nnyo okukozesa eddagala. Mukolekole kitegeeza ekintu omuntu omuwanvu ennyo oba ekintu ekiwanvu ennyo kye kiyitibwa omukolekole. Muliiti kitegeeza omutego ogw'enkoligo gwe guyitibwa omuliiti. Munkuula kitegeeza okulya ekintu ekikuumuuka. Agamba ne munkuula omummonde gwange. Ekyo kye kikolwa ekyokumunkuula oba munkuula. Musituka kiba kintu eky'ekiwago era osobola okugamba erisajja libinywera nti evvubuka n'eryo lya musituka.
Mutulumbi. Omutulumbi nno kitegeeza omulambo gw'ensolo. Omulambo gw'ensolo tuguyita omutulumbi. Muzigu. Muzigu nno oba omuzigu abeera omulabe. Oba omwoyo ogw'ettima tuguyita omuzigu. Muzingu. Muzingu kitegeeza ekintu ekizito ennyo gwe guyitibwa omuzingu. Abange ebyo nno munnange bye nsobodde okukufunirako olunaku olwaleero, ate nninda mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa munnange ebigambo ebirala ebizibu mu Luganda. Kabanda Musoke kandabe eryandeese nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe. Tuddiŋŋana ate mu kitundu ekinaddako. Ayi Katonda kuuma Namulondo.